mukawefubo woku wagazi saba ntusa chinomu na makampuni agenja ulo kusasulo msolo mbude abeshitongole chuoza chomusole cha Uganda Revenue Authority. Bata ndisokuwa makampuni agasasula amangwa mabaluwa nila isinso kwe walo kutata ganyizibu abakozi abeshitongole chino. Akulia chitongole chino Allen Kajina ategezeza ngawe batadeo ni teknolojia wenja ula agendo kuyamba kaba subuzo kulondole vya maguzivi abwe. Okuva emitala wa mayanja eranga kino kya kuyamba abasobozi obutayiwuba ku kitebe kya URA okukebera obanga ebintu byabwe bituuse. Companies zino twaziyisa mu audit ne tulaba nti bali business zaabwe zitambula bulungi tezeetaaga controls nga ze tuteeka ku companies endala. Tuziyisiza mu criteria o akasengeja ne ziyitamu bulungi nga tezina compliance issues. So businesses no eno batch ya kubiri ya soka yali ya twajiwa certificates in September eno batch ya kubiri twajiwa certificates. Abaweereddwa license ategeezezza nti zigenda kubayamba okwanguyirwa mu mirimu gyabwe kubanga buli we banaatuukanga nga baziragayo okukakasa abaliwo nti bagondera amateeka ag'ekitongole ne basasula amangu omusolo. Certificate ezo tetujja kuteekayo na bastaff bajja kuclearinga ebintu bibeere mu bonded warehouses bakole ex warehousing baliuke bajja batubuulire nti twakoze transaction zino mu mwezi. So ekyoba kitegeeza nti business ejja kutambula mangu esente ze bakozesa mu bizinesi zaabwe kati banogwa okuclearinga ebintu nazo zikendere zireme kwegamba compliance costs twagala zireducinge. Habat Kavuma yakusakidde gulye ino ku Lwabukedde TV.